Nsaba Kadaama yenna ali mu nnyumba ng'oli bulungi. Towakana bizibu biri mu nnyumba za banno. Nga bw'onoobeera ne ssente, bw'obeera ne ssente tosobola kulowooza nti waliyo omuntu ataziyina. Naye embeera abawala bano ze bayitamu era ze batunnyonnyola wano, manya nti ebintu bino byonna bituufu. Buli bw'owulira ng'omuntu ayogera ekintu, mu bintu ebyo by'ayogera mubeeramu ekituufu. Njagala owulire voice note eno y'omuwala ng'ava Jordan n'embeera gy'ayitamu. Mwasiibye mutya? Kasubire musiibye bulungi. Amannya gange bampita Nangobi Alaina. Mbeera Jordan. Najja e Jordan omwezi gwa 7 ng'ennaku z'omwezi 28. Naye mbeebaza gye tulimu mbi. Naye kamalize wano waddiko ebbabwebbe okwogera ku ssimu. Nja kubabuulira. Andikodingeko nva kulaba ng'omukazi tanaba kkoma gaafulumyemu. Bannange, waliwo kampuni nze yandeeta. Kampuni yange bwe yandeeta n'engikaabira ng'embeera gy'erimu enewe si nnungi. Ne bankyusa ekiyumba. Bwe bankyusa ekiyumba ng'amanyi ndowooza gye nva yembi. Kumbe ni gye ŋŋenda wabi. Bannange ensi gye muwulira Jordan, emmere teri, okulya kutono. Nze bankuba, ndina abaana 4, boosi wange alwana buli lunaku. Naye nze boosi wange lw'atalwanye na mukyala we, nze gwabimalirako. Bannange, bingi eby'okubannyonnyola naye mutulwanirire nnyo, mutuggyeyo. Gezaako complaininga ku ofiisi yange yandeeta baŋŋamba nti gwe by'okola eba bikulemye, komawo e Uganda olibuulira abaana bo nti walinnyako ku nnyonyi. Awo we nakoma saddamu. Ndi mulwadde, mbulidinga omusaayi oguwunya ekivundu, nsitula ebintu ebizito. Naye nigenjogera baŋŋamba sikola, okulya teri, olya kobozi n'ogisiibirira. Ndabika vidiyo leero ng'omuwala agamba mu ennyumba yalimu temuliimu mmere lwakuba baana nedda. Eno ensi teriimu mmere. Abantu beeno bakeekereza, abantu beeno bakodo. Naye nze boosi wange ankuba. Omukazi yasooka okunkuba nga nankamala mu nnyumba ennaku 3. Nendowooza nti oba kigenda kugwa. Bannange nagenda okulaba ng'ekintu kikula. Ne bankuba awo mu winta nenomoka nenzirayo ku ofiisi omusajja najja ne beetonda nenkomawo. Kati bankozesa nga bwe baagala, nkola gye bazaala omukazi, nkola gye bazaala omusajja, nongoosa luumu zirinnya puusi mwezeebaka. Ekyobugagga kye nnina mu nnyumba eno lwakuba bampaako ka wifi. Naye nze buli kimu, oba shampo oba paadi sirina. Era shampo gwe nabagamba mumpeeko ku shampo nga n'okunsasula ssente lutalo. Gulira shampo nga nankamala mu nnyumba emyezi 3 na kati gwe nina. Okunaaba lutalo, okugenda mu kiyigo okunaaba lutalo nebba bwebbe. Omwana bw'akaaba mbeera ku bunkenke. Famire yange bakozesa enjaga, banywa enjaga. Bw'ogamba nti kino sijja kusobola kukisitula, mukwano bakukuba. Mbasaba muwulirize amaloboozi gange n'ebifaananyi byange nja bibaweereza. Naye embeera gye tulimu mbi. Abaana abasinga mu biyumba. Banaye mutulwanirire baggulewo tukomewo waka. Ofiisi z'eno ndi bw'ozigamba ate oba eya Uganda teri kuyamba, kati abeeno banaakuyamba. Omuntu n'alwana n'amenya ennyumba, amadinisa gonna n'agamenya. Ate n'akeera ku makya n'agenda n'agula amalala, n'akuba omukazi n'amumenya. Kati gwe Kadaama, okola eri tebakusasula, okola eno tebakusasula. Bannange nze ndi ku fulo yakuna naye emmere teri. Osibira kobozi n'amazzi, ogenda okutunulako mu firiigi nga temuli kirimu. Abaana baliwo 4, naye abaana basibira kyokuleeti ne banywa amazzi. Bo baamanyirira.
naye nga mwebale kuvaayo senga nze ndi musanyufu mwebale kuvaayo kutulwanirira naye era mutuyambe mutulwanirire tukomeewo waffe banange twajja kunoonya 100 kuwezaako baana baffe naye waliwo olwobeera n'ogamba ngenda kufaaneka abaana bange nze nsobola ku bunkenke omusajja ankuba n'omukazi ankuba naye Mukama yamanyi ekifuba kinnuma okutambula sisobola mundera nva omusaayi oguwunya era nze nkozesa pampa z'abaana zenziba ne nepaadinga naye mubeere bulungi Mukama bawa omukisa nasonyiwa okwogera nga nkaaba naye bulumi olwokuba tuli nnyonyonyi nga tulina essanyu tusuubira birungi naye tufaayo nga tukaaba nze nina abaana 4 nina emyaka 3 assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh era bulungi senga nze ndi musanyufu dde okubabuulira